Abuuza. Sirika bana. Kakati tuddire wali kiki ekyakuleeteranga okuwa omusajja muwogo omukalu ataliko su. Abuuza. Nga lwaki supu agaana okugenda ku muwogo? Kyekyo kyenzira mu musumba. Otyo tubulire. Mukuddamu. Asaba otajjo nalentyayo omwami wange. Ne bwe mulabako bulabi njagala bamukole kinaamuggyawo. Ati feelings zifa. Ne bwakukwatako oba oyagala omukuba oluyi naye otya kukuba kubanga tomusobola. Kati awo ojja kusiba oba n'oyambala jiini gw'amanyi naye olina okuteekawo ekijinji kiri kyennyini. Ne bw'aba alemeddeko nnyo omuwa bubi muwogo mukalu n'amutuga jjukira naawe akutuga n'akukosaakosa okakana ng'osibidde mu ddwaliro. Musumba bwekityo bwe kyali olw'obujja n'obukyayi. Nali siina nnyonta, nali siina njala, naye siina kwagala kwonna olw'okuteebereza. Obujja bw'okuteebereza bubi musumba. Atisiti bw'olabyeko. N'alya muwogo ataliko su. Naye kakyagirya. Taata ne yanziza naye olugalo luno lubanja. Olugalo luno lubanja. Akuwa omukisa bwana wange. Amiina. Haleluya. Mugambire munolekera okufumba muwogo ataliko supu. Kakati tulabye ebitabula abasajja byebyo. Oli kali akawala kafumba muwogo aliko supu. Alimu ennyanja, alimu ebirungo byonna ng'ofumba mukalu. Lwaki tebaakulekeewo? Haleluya. Akati era yemu kunyadukula gye twadukulamu ebizibu. Nga nze njagala tubeeremu ramashikata raboshikata yandere masaka. Nange oluusi muwulire ekiro ng'asaba nga nkwata mu mutwe omukyala wange raboshikotaya nengamba nange nasaba. Haleluya. Banange Katonda wawanakola. Oyo omwami wo gw'oyita omuvule waali wamusobola. Haleluya. Lekera okukaaba. Nze natuuka wano nga nkaaba nga ndaba boogedde akasesa abantu basika ne nga kale bano bo balina ne ku ssanyu kati wano baanonye eki. Haleluya. Ekitiibwa kya Mukama. Omwami yakomawo mwegayiriziwa wano. Haleluya. N'ofuna l'olubuto. Haleluya. Omwana yali amaze emyaka 7. Abooluganda nga siri ku family planning. Emyaka 7 nga muwala. Naye Mukama yanyongera. Omwami we yadda ne muzaako omulenzi ne kati mulenzi. Haleluya. Musumba abaana kati tuyina 2 betwaza ku muwala kati balenzi 2. Ekitiibwa kya Mukama. Ampadde dabo omwami n'atereera n'abaana ne tufuna. Ekitiibwa kya Mukama. Amen. Bano wange akomawo. Ate ababadde bazaala abaana abawala bokka. Obujjulizi bwonna tuli nabwo. Mpozi mmwe abanaabukowa naye nga bwo tubuyina buno bw'abakyala bafumbo. Olunaku olwaleero kibadde mutundu. Wabaddeyo amaziga, wabaddeyo essanyu, wabaddeyo okuyiga, wabaddeyo buli kimu. Era nga obujulizi bwonna bwe nnaakabawa bubasesa. Of course muyiga naye bwakusanyuka. Kati mbaleteddeko ne buno obw'amaziga. Bakyala bakaabira ddala amaziga mu bufumbo. Abakyala abaami bakaabya abakyala.
Era buno obujulizi bwe ngenda okuba mu kaseera kano abakyala bali awa babiri naye nga bonna batottola ennaku gye balabye mu bufumbo. Omu yafunako n'olubuto naye ng'asabirira wali ofunyeeko olubuto naye ng'osaba Katonda luveemu nze nno kyantuukakokko wabula kambawe n'obujulizi buno namwe mubwewulirireko munywereko wamu na bano n'ekirala okuyiga kikulu nnyo. Mbadde nina ebirowoozo by'okwetta nga njagala n'okutuga obwana bwange mu nnyumba etufiire omwo. Nasooka nambeeramu namukampala n'omwami wange ngazadde omwana asooka. Mwana yaddako omusajja nandeka mu nnyumba nandeetera eddagala nampa olubuto ne luveemu nandeka mu nnyumba nga nkulukuta. Bwe navaawo ne nzira ewaka ne banongoosa nga pulaseti eganya okuvaayo. Bwe natereera mukwano gwange naŋŋamba jangu tukole. Ne nzija netandika okukola omulimu ne gutuuka watu ne guggwawo ne nzirayo ewaka. Mwana wange yasooka si omwami gwe nali naye namufuna ng'enkyasoma. Kati oyo mwana taata we n'afa. Kati okudde waka taata wange naŋŋamba kuba yali tayagala famiri oli omusajja naŋŋamba siddamu okulaba wano. Maama njagala otange omusajja abadde akola ki kati ebyemabega sooka obireke. Kati omusajja bwe yandeka mu nnyumba nga nkulukuta nenzirayo waka ne banyanjabako. Kati taata wange nangoba ewaka ne bampa obutwa nenkomawo. Last Sunday nagamba nti nzija wano nga ndowooza okuwa abaana obutwa kale tufeena tufiire mu nnyumba. Kati ku Mande nenfuna ekirooto okumakya. Musumba nsaba kunsonyiwa ndabika olwaleero lwendokosa ebituufu. Mbadde n'omwami wange ebbanga lyonna nga ŋŋamba ndi mulokole era nga nsabira wano ng'omwami wange si mulokole naye nga musumba muvuma nga bw'akola n'akomawo nannyuka nga sente tewali nga ndowooza aziwadde bakyala balala. Ne muvuma ne mugamba oli Kampala omala biseera dda mu kyalo okole ebitambula. Musumba amazima gennyini omusajja akwata ebintu n'agenda mu kyalo n'andeka ng'ate nze namuvumanga. Musumba ntuuse ekiseera ne ŋŋamba oba mwesonyiwe nga ndaba nkyali naye nagenza okwekanga nga ndi lubuto nalwo nga mpulira njagala ddujjamu olw'embeera. Musumba nsaba kunsaasa. Obadde oyagala kujjamu lubuto? Nga njagala ddujjamu nga ndaba bintuddemu abaana siina fiizi denti nga yaŋŋamba jangu onsange mu kyalo kuba waŋŋamba nga mmala biseera ate nga nze nnyina omulimo gwange. Kati omusajja ali ludda wa? Yagenda mu kyalo n'alekamu ekkooti mu nju ennaku bwe nkwata nga nyambala ekkooti era nazze nayo. Yaleka akoze eki? Yalekamu ekkooti mu nnyumba n'agamba nga ŋŋende nkolere mu kyalo ate nze omulimo gwange gumpa. Kati ate saagala kuddayo ennaku bwe nkwata nga nyambala ekkooti ye. Ng'oyambala ekkooti ye? Nazze nayo wali ne ŋŋamba ka ŋŋende ngisabira akomewo. Eri ludda wogirese wali? Eri wali mu ntebe yange. Eri wali ekkooti ye? Kakati baba terera omutima. Eddaku zijja kuba ddaku bbiri ojja kubanga akomyewo waka. Yeebazibwe. Nze omwami owange akeera ku makya n'agenda n'anywa omwenge n'abeerayo wadde ne fiizi z'abaana tazibaawa. Kale nali namukoowa. Mbadde namukoowa kubanga talina kyakola wadde n'ekimu wadde n'ennyumba. Omwaka mulamba nze nsasula ennyumba nga yantuuka wano. Siinaayo wa Luganda nti maama wange yanzaala bwogwo gwe naakubira nti nyamba nkola nenkola nenjoza engoye nenkola buli kimu mpulira kintamye nekintama nempulira
n'agamba nga tetubeera ffenna nga seegatta naye wadde n'akamu nga n'okunkwatako ng'obusungu bwennyina buyitirivu ku ye n'abaana nabatadde mu kyalo naye n'emmere yennyininyini nga tasobola gibawa naye ng'omwenge agunywa buli lunaku. Nsaba kisa kya Katonda kubanga oluusi tusaba kisa naye mbadde namukoowa nga bwe ntambula mu bantu tebasobola kumanya kikyendi naye ng'aleese bulooka nzeetikka omusenyu ngwetikka kati ne bwabo nga n'omulokole najja ne munyumizaako bampolaayo ebiri naŋŋamba guma nga mmanyi nga mugamba gwe tomanyi kikyempitamu. Kale nsaba kisa kya Katonda nga bwe nzize mu lukuŋŋaana luno Mukama amponyeze ddala. Kati baabo baze omwaka emeka? Mwaka mulamba. Kati ddayo ofumbe muwogo olwaleero. Abooluganda okuyiga nno tuyigira mu ngeri nnyingi naddala nga tuli mu church muno waliwo ajja okugamba nti nze njigira mu kigambo omusumba kasita ayimirira ku katuuti n'atandika okuwa ekigambo n'atandika okusoma Bible n'atandika okutubulira ebyawandiikibwa awo wenjigira ne wabeera wajja okugamba nti nze njigira mu bujulizi obujulizi bwe ntuula ne njigiramu ne wabeera wajja okugamba nze njigira mu kwaya era nze kwaya weeyimba enyimba ezo ze nzijangamu message naye omubuulizi watuuka ku kituuti nga ntandika okusumagira ne wabeera wajja kwegamba bingi obamu banyigira mu praise and worship kwegamba bingi buli omu ayiga mu ngeri njawulo kyova olaba fano tulina kasavu kanyama tuba tubaleetera buli kimu kubanga tuli bantu banjawulo era nga ne bye twagala byanjawulo. Obujulizi mubuwulidde era kansubire muyina kye muvuddewo nakyo. N'obubaka nabwo tujja kuba tubafunira obadde mutundwe tubeere nga tububaleetera. But for now allow me say good night. Katonda abankuumire mweraba.